Ate moto zine na kujeno yoweri tibwabura Museveni zeba muita ku conference mugwanga eri Amerika alizo nyumia obulamu bwe vwona oluvanyuma ate olwabanna Uganda okugana okuzikiza okugana ate mwatu omuwa obuwerero ate mwatu chadachi polisi na maje babi ye oluvanyuma olwabanna Uganda okusalako ekitebe awabadde conference ngabaina ebibuzo byebagala okubako engeri babibuzaamu jeno tibwabulwa era ng'abantu babadde bakambwe nnyo naddala bano bannayuganda ababadde bekalakaasa. PROJOURN Media gwe mukutu era nga tugamba gwe omupya soka olikinga video ate gwe omulala soka ogezeko okusubscribinga ate mwatu tusobole okubanga tweyongerayo. Jordan Kata Abdabi yonna gye musinziira n'abali e Uganda tubagamba kyemukola kyamanyi nnyo okubanga ku mukutu kwe muli ate mwatu ensonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvannyuma ate olwa bannayuganda okusalako ekitebe awabadde conference eno olunga babuuza kajojijoji w'ebibuuzo abantu ab'enjawulo batadde Joe Biden kuninga lwaki akyaza omuntu atulugunya bannamawulire ate mwatu ka video yako nakakuteredde yoko na ye olw'okuba nti abamu tebakategedde okugezaako okuvayongezeeko okubanga ate mwatu nkakunnyonnyola ate ne YouTube ekalabye nga akali violenti olw'ensonga nti bannayuganda abadde bakambwe ennyo era nga poliisi yegezaako okubawoyawoya naye nga bo tebaagala bagala kuyingira ate mu conference hall eyo ate mwatu abambalagane ne jeno yoweri kibwabula Museveni annyonnyole ate mwatu ebibuuzo bye babadde nabyo ku mutima babadde n'obusungu era nga bakambwe muko era mu mbeera eyo poliisi egezezaako okutereeza embeera egezezaako okuteekawo nti oba obalimitinga okuyingira mu hole eyo naye nga bonna babadde awo nga baswakidde nga bagala ekintu kimu tibwabula ate mwatu aveeyo abeeko byannyonnyola oba babakkirize bayingire hole eyo ololokwe owulire naye nga poliisi egezaako batangira era negezaako okubanga ebalemesa naye nayo ate mwatu bagitabukidde bubi nnyo. Anyways, ye update gye nkuletedde essaawa zino katwetololemu katono tukomewo.